seen the hearings. That's like, I don't know why this is, oh my goodness. Thank you so much, Comrade Joel. Um, First of all, to reiterate what my brother Joel has said, that what we see is expected. When you're fighting a dictatorship, you expect people to sell out, you expect people to come with ulterior motives, but no amount of that has ever, and I repeat, no amount of that has ever saved any dictatorship from falling throughout history. If you look at Mobutu, you look at Gaddafi and others, they did the same things these people are doing. People come here, pick cards, and then go and do other things. But none of that ever saves them from falling from the inevitabilities of the winds of change. I want to also say that the National Unity Platform has continued to grow, and as I speak, we have established regional offices, which we are going to be launching very soon. Our Eastern Region offices, one is located in Jinja, and another is located in Mbale. Banange mukikubireko mu ngalo kubanga kati tugamba nti NUP tekyali wano wokka, naye office yaffe tekyali wano wokka, naye tugezaako okugula offices mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Embalala olwedde tulinayo office era omukulembeze waffe agenda gigulako anytime from now. Anytime now. As they say. Northern Region office yaffe nzigule eri mu kibuga eky'eggulu. Era mu Central Region office yaffe of course enkulu eri wano, naye tulina offices endala bbiri ze tugenda okuba nga tugulawo mu Central, emu wano mu Kampala, endala mu kibuga ekikulu eky'e Masaka. Era nga bwe mumanyi, we also have other offices in the other sub-regions, and we are going to be opening those offices very soon. In terms of election management, many people have been asking us, how are you going to select candidates? And we have our very competent chairperson of the Election Management Committee here. But I want to, as Secretary General, talk about the constitution of the National Unity Platform and what it provides for. Our constitution provides that there shall be established an election management committee to assist the executive of the party in selecting candidates for all positions. Therefore, that election management committee, the main focus of it will be on sitting with different individuals who are running for different positions, and this process has been ongoing for about a month now. They are going to be sitting with these individuals, trying to harmonize them to see if there are 3 positions and we have NUP candidates running for one. Why don't we have other candidates? Why don't we have other people run for other positions? And so that we harmonize and avoid all these, we avoid unnecessary confusion. But we are saying that if that harmonization fails, then we are going to have a very thorough vetting process. The election management committees, which are established now both at the national and regional levels. So we have regional election management committees for the North, for the East, for the Central, and for Eastern Uganda. And those election management committees will sit with different candidates and try to harmonize amongst them. And those who fail, then there's going to be a vetting process. And Comrade Massey will talk about what the vetting process is going to entail. We are aware that by the time people come out to stand for different positions, they are all good candidates. They are all solid candidates. But yet the laws of this country require that there gets to be only one candidate nominated under a particular position. So that is why we are forced to have a vetting process and see which candidates come out of that process. And we are going to be communicating to the nation very, very soon. We are saying that in very rare situations, we may have to do other mechanisms, but that one we are still discussing it. But be assured that the process is going to be fair, it is going to be transparent, and if there is any element of corruption, if there is any element of bias,
please do not hesitate to report to the party leadership so that we take these matters seriously and we handle them. Maybe very, very finally is also to let the nation know that, as Joel said, regarding these fallen comrades and all other things that have been happening, our legal team is going to come out very soon and address the nation, but we are taking legal action with regard to all the comrades who have been murdered by the state, with regard to all the people who have been tortured, and all such matters. In about a week's time, we are going to be filing about 18 cases in different courts of law, both here in Uganda, at the regional level, and otherwise. I thank you so much. Let me put these words in Luganda a bit. Joel wants me to speak Lunyankole, but I think I need to. Ekisooka mbadde njagala kukkaatiriza omukulu Joel kyayogedeko nti waliwo abantu bangi nnyo betumanyi abajja wano okukima kaadi zaffe nga beenoonyeza byabwe matu. Naye mbadde njagala kutegeeza eggwanga nti bino ebintu bibadde bigenda mu maaso. Bw'olaba Zaire anda Mobutu byaliyo, Gaddafi byaliyo, ewa Bashir. Mukimanyi bulungi nnyo nti offices zaffe ezimu tubadde tugezangako offices wano mu Kampala n'endala tugenda gigulako e Masaka. Nenjogera ne ku nsonga ya bwe tugenda nga NUP tugenda kunoonya tutya abakandidate baffe abanatukwatira flag w'ebendera. Nengamba nti ssemateeka w'ekibiina kino ewa obuyinza executive ya party yaffe, era ku Lwokutaano olwa wiiki ewedde twalinayo olukiiko lw'ekibiina. Mu lukiiko olwo ne tukaanya nti tugobere ssemateeka yaffe tuteekewo akakiiko akakiiko ke twateekawo aka Election Management Committee akakulemberwa omukyala gwe bayita Mase Walukamba ke kagenda kubanga kasunsulamu maabo abesimbyewo ku bifo ebyenjawulo. Ekisooka akakiiko ako principles zaako kagenda gezaako harmonizing abantu baffe oba okwogerezeganya nabo. Bwe tuba tulina positions oba ebifo bisatu mu kitundu ekya Kabera Maido nga waliwo ekya MP, waliwo ekya LC5 chairperson, ate ne kubeerawo maybe n'ekya councillor LC5. Lwaki abantu bonna baagala kwesimba ku kya bwa MP so nga basobola okwesimba ku bifo ebirala ne tulaba nti byonna ebifo tubitwala. So kye bagenda kugezaako okukola. Abantu abo eyo process bwenaalema oba bwe bata, if they do not agree, tugenda kubeera ne process ya kuvetinga bakandidate bano. Bakandidate abo bagenda ekisooka tugenda kusindika tiimu zaffe mu ground kubanga yaffe people power nga bwe mukimanyi. So people power tugenda kusindika abantu baffe ku ground balabe ekiri e Kabera Maido. Abantu bo bagamba ki abeeyo, ani mu bana abantu asingako bwe balaba nti agenda bakiikirira obulungi. So tubeere ne vetting process bwetyo. Omukyala Walukamba agenda babuulira engenderwako oba betugenda okuba nga tusinziirako questions ezo. Naye ne bakandidate bonna bajja kufuna omukisa ogw'okusinkana akakiiko kano akavetinga. Bakubuuze lwaki weesimbyewo, bakubuuze lwaki bigendererwa ki by'olina, ate NUP ogenda gyongerako ki. N'ekirala mbadde njagala confirminga tumanyi bunyo nti bakandidate baffe bonna balungi, naye ate nga ssemateeka bweragira n'amateeka amalala tulina okubeera ne kandidate omu mu buli kifo. N'olwekyo kwe kuwalirizibwa okukola ebintu bwe bityo. Ekisemberayo ddala mbadde njagala kubabuulira ku misango gye tugenda kuteekayo mu makooti ag'enjawulo. Omukulu omwogezi waffe Joel akyogeddeko already nti abantu baffe bangi babadde battibwa, abalala batirimbulwa n'ebirala bwe bityo. Abantu baffe ab'amateeka nga nange kontadde tubadde tutuula nga tugezaako okulaba tukole ki. Kati tusazeewo waliwo emisango 18 already gye twa-identifyinze gye tugenda okuwaabira gavumenti n'abo abantu ab'ekinoomu abali mu abakola mu byokwerinda abatulugunya abantu baffe okubatta n'ebirala bwe bityo. So mu wiiki ng'emu ojja kulaba nga tuteekayo emisango egy'enjawulo ez'ensi yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Akabulayi bwe bagambe nkogere mu Luganda badde ngamba nti akakiiko kaffe nga Comrade Joel wojja anti Oluganda luweddeyo kati naye kangezeeko okulunoonyayoko.
ensonga ya election management yaffe tubabuuliridde nnyo ne tubagamba kimu mu bintu bye tuyimirirako. Actually one of our core values ye discipline ne integrity, ekitegeeza nti ako akakiiko tekayina kusaba muntu yenna yenna ssente mu bukyamu oba mumenyi bw'amateeka, era obukiiko bwonna bwe tugenda kubeera nga tutaddeko ku levels both ku national ne ku regional tebalina okweyisa mu ngeri yonna ey'enguzi oba bwe bityo, wabula balina okulaba nti bagoberera obwenkanya, ebintu byonna bikola mu bwenkanya nga teri kusaba teri kyekubira yenna. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Banange nyongererako ku Luganda ku bigambo ebyo. Thank you, Comrade David Lewis, our Secretary General. Banaye tulwanyisa Mwai Museveni ekimu ku by'okubanga gavumenti ye ejjudde obulyake, ejjudde obuli bw'enguzi. Ate kaakati tetuyinza kubanga naffe tulina ababikola. N'olwekyo gwe bw'oba ng'oli eyo ng'oli candidate oli aspirant nga ogamba nti omu memba ono ku kakiiko yansaba ssente, banaye mujje mututegeezeeko ensonga eyo tujja gikolerawo mu bunnambiro, ennongoosereza zikolebwe. Wakati oli bw'abanga wanguzi nga tumugamba omanyi enguzi sooka ogenda ogira oziriira eri, ffe tutambule n'abantu abali ku mulamwa. So ennongoosereza ezo tugenda kujja nga tuzikola nga tutereezaamuko mujja kulaba nga tutereezaamuko ne mwebuuza ate kaakati oli comrade kiki ekyabaddeko, ate kati ono nga ate yagiddwako, ate kati ono ki. Tulina okutambula nga tulongoosaamuko such that abantu bategeere nti tuli ku mulamwa, si weewaawo. Ngenda kuyita our chairperson for the National Election Management Committee, Comrade Mercy Walukamba, to come and break down for us the criteria that is going to be followed. You're welcome, madam. Hi, madam. Odatu Uzamulusoga. Yeah, thank you, Joel. People power. People power. Yeah, I'm Mercy Walukamba. I'm going to take you through the criteria that we are going to base on to come up with our flag bearers. Of course, there are so many questions out there. People are calling us day and night. How are you going to handle? How are you going to manage? So all those ones who are contesting, please listen to me. These are the criteria that we are going to use. Number one, education. Of course, you should have a minimum level of maybe senior 6. Somebody having a master's, a degree, that's going to be an added advantage. You should be committed to the struggle. How have you contributed to the struggle? In your own way, you know how much you've contributed to the struggle. Number 2, value addition to NUP. What have you done? Maybe financially, we are contributing right now. Have you contributed? This is value added to our NUP. Loyalty to the party. Okay. Let me go back to academic qualifications. The minimum should be senior 6. Is that okay? For member of parliament and LC 5. You should be having senior 6. Then others should be maybe senior 4. Maybe councillors, that one is allowed. No, it's a must to have senior 6 for member of parliament and LC 5. It's a must. Then you should be loyal to the party. Being loyal to the party, it means that today you are not in other parties. You are committed to our party as NUP. Personal qualities. Self-confidence. Our candidates should be able to express themselves maybe when they are campaigning to other people. You should be able to express yourself to the voters.
Ability to manage your campaign. Ability to manage your campaign. At least you should have maybe some little money to come out with flyers, little money to have fuels to make you move around, maybe on a border or vehicle. You can be having that. Our candidate should be able to promote NUP, not to shy away. Today you can't come to us and then you see, I'm your member. When you go out there, you cannot even put on this the beret I'm putting on. And you should be able to understand the position you are contesting. Member of Parliament, we expect you to conduct as a member of Parliament, even LC5, even councillors. You should be able to know the position you are contesting. So these are the 10. These are the criteria we are going to base on to select or to come out with our flag bearers. Thank you for listening to me. I'll not speak Lusoga, but let me try Luganda, though I'm not all that perfect. Abantu babadde batukubira amasimu nga batubuuza mugenda kusinziira muki okuvaayo ne ba flag bearers bammwe kubanga ennaku ziggwayo. Kakati nga ffe akakiiko tuliko abantu 13 bavaayo ne gye tugenda ne tuteekawo nti ono wakana kabere waba akalina n'ono akalina n'ono akalina nga tugenda twawadinga max. Ekintu ekisookera ddala olina okubeera nga wasomako. Member of Parliament, oba wero C5, alina okubeera nga at least alina senior 6. Bino ebyala nti degree, masters, ebyo byakwongerako bwongezi. Naye ng'ekisookera ddala standard olina okubeera nga olina senior 6. Ekyokubiri, olina okubeera nga waliwo ky'oyongerako ku kyaffe kya NUP. Sikujja buzi nti lw'okuba njagala kuyingira Parliament, njagala kutambulira ku People Power NUP, nojja n'otwerimbikamu. Olina okuba nga waliwo ettaffaali ly'otaddeko eddene ku NUP. Loyalty to the party, olina okubeera ng'oli mwesigwa. Leero tobeera wa NUP nga musana, ate ekiro n'otambula birala oba n'ogenda mu State House. Olina okuba ng'olina olulimi olutavoola oba olutavuma balonzi ng'osobola obbakonvinsinga okukuwa akawulu, osobola obbakonvinsinga okuwa pulezidenti waffe Honorable Kyagulanyi akalulu. Olina okubeera eneeyisaayo mu bantu eryetya nga ggwe omuntu otandikirwako. Omuntu kyakulaba era ekyo ky'oba oyambadde ky'oba otambuliramu. Olina okweyisa mu ngeri ng'omuntu akulaba eweesa NUP ekitiibwa. Kandidaati waffe gwe tugenda okulonda olina okubeera n'obusobozi obutinitini, maybe obukubya flyer, maybe ng'osobola okugula amafuta gakutambuza mu kamotoka akatinitini oba bodaboda. Eisembayo kandidaati waffe olina okubeera nga olina obusobozi bw'ekifo ekyo ky'oyimiriddemu. Bwe ngamba tolina muntu kugamba nti ekyo ekifo kisobola, gwe weekubemu ttooki obwa MP bw'osaba obusobola, obusobozi bwe ng'omuntu, obwa kansala bw'oyimiriddemu obusobola, ekyo ekifaananyi ky'oyimiriddemu ng'omuntu. Mbeebazizza nnyo tuwagira era nga mbagumya ng'omukulu w'akakiiko, tetugenda kuttira ku liiso omuntu yenna asaba candidate bribe, tetugenda muttira ku liiso. Ebimu ffe bye byatugyamu NRM corruption, ate kakati bwe tubiraba eno ekibiina kiba kifa nga tekyakatandika. Era nyongera okubagumya tugenda kubeera b'amazima okuba nga tufuna candidate waffe oyo
anatusambira golo kubanga tugenda kuyimira owenale mu wamu nowa NUP wamu. Mwebale tuwuliriza, mwebale kola nnyo. Abasoga muliyo muli mukalamu aye tulina bapasita abavuire busoga mwebale okwidda mbikobe mu lusoga aye Comrade Mercy agiire yabaire alina okwogera olusoga. Thank you, Comrade Mercy. Thank you for making that communication. I just clarify just a little bit on one or two things so that you don't misunderstand her. She actually explained it well, but we got the feeling some of you might have misunderstood, especially two elements. One, the question of academic qualifications. So for MB, for example, the requirement is senior 6. If you have a diploma, if you have a degree, if you have a master's, if you have a PhD, that is a good thing. Thank you for studying. But we are not going to disadvantage the others who don't have a master's and PhD. Are we together? Because the requirement is senior 6. So if you have these additionals, it's a good thing. And thank you for studying. Please make sure you educate your children too, so that they become like you. But what we are saying is we are not going to say, so this one has a PhD, we shall give them the flag. This one who only has a degree, we shall not give them. No. It's a good thing. It's good value addition even to the struggle. But just so you know, no one is going to be disadvantaged just because you only have the bare minimum qualification. And also the question of money. We are not just looking for rich people. I hope we did misunderstand that point. If you have means, that is a good thing. But even if you don't have means, that doesn't mean you cannot be a leader. Honorable Chagulanyi yesterday was telling us how he used to jump from one school to another because they did not have money. He became a leader. He became ghetto president even when he was not rich. So we don't want to disadvantage people who don't necessarily have means. But you see, if as long as you have capability, potential to be a leader, that means you can, for example, go to this lady from Kasanda, Flavia Kalule, and ask her for some money for posters. Yes. That is leadership. You can go to Mayor Owedembe, because that man has been working for many years. I'm told he's a serious businessman. So you have potential as a leader. You might not have money, but as a leader, that means you can lobby for some, little bits here and there, so you can make flyers, so you can make posters. That's the point that Comrade Mercy was saying. The other thing that we missed talking about, because government recently came out and said, for those of you to test COVID, you must pay 240,000 Uganda shillings. Wow. In a country like ours, which has poverty levels that are skyrocketing, our government promised us that we would become middle income status by 2020. 2020 came, it is going, we are not even middle income status. Many Ugandans do not earn 240,000 shillings in an entire year. So for us to tell them that when we get you and you're supposed to test for COVID-19, you must pay 240,000 shillings, we think it's ridiculous. We think it's a big joke. For heaven's sake, let's make very good use of the resources we have as a country, the taxpayers' money, and when we must be able to test somebody, let's not now insist you must pay 240,000 Uganda shillings. That's why we pay taxes, so that when the time comes and I am in need as a citizen, government should be able to take care of some of these things. That's the same point we were making during the food distribution. We said, look, taxpayers have been paying taxes all this while. Now it is time for them to make some benefit, to be able to get some return from the government, because they're not working, they're in a dire situation, so government avails some food to them. That should not be complicated to understand, at least so we think. But ntereza muko akatonotono ensonga munnaffe akulira akakiiko kaffe ak'ebyokulonda ensonga z'abadde ayogerako, ensonga y'ebyobuyigirize, bannaffe abalina zi masters, abalina zi PhD naki, tubeebaza nnyo, mwebale kusoma. Naye ati tetwagala tugambe bannaffe nga ye alina senior 6 kubaka parliament baagala senior 6. Tetugenda gamba nti awo no just alina senior 6 oba akomba ku degree tetujja muwa flag kati oli alina PhD. Si bwe tugambye. Okay, buli omu tujja muteeka ku minzaani kuba kasitoba ng'olina minimum requirement eya senior 6, then tusobole okupima obulungi. Naye tetugenda gamba nti kati ono ye just alina degree emu.
kati oli alina masters oba ne PhD gwe tugenda okuwa flaga si gwe tugenda okukola kasooba ng'olina minimum eyeetaagisa mwenda tugenda kubanga tubatuwala kyekimu n'ensonga ya ssente tukimanyi nti bannaffe abasinga tebalina munnaye kasente naye ate nga balina obusobozi okubeera abakulembeze ffe tugamba nti jangu nga bw'oli n'obukulembeze bwo naye era ng'omukulembeze newankubadde tolina kasente kajja kuba zi flyer kajja kuba zi posta oba ate ng'omukulembeze osobola okutuukirira katugambe Sula Kidandala mpulira nti alina kasente akuweeyo keza flyer so oba oweddembe abasajja b'e Kawempe Republic bano nga mwotwalidde ne imaamu kubanga alina n'essomero naki naye the point is nti newankubadde tolina ssente tugenda gamba nti flaga tugenda giwoona omugagga gwe atalina ssente noonya banno kubanga okubeera omukulembeze si kwe kubeera ne ssente nnyingi ennyo si kwe kubeera naggagga oli ayinza okuba nga mwavu ate nga mukulembeze okusinga oli omugagga so tetugenda kugamba nti bannaye abagagga abasobola okuba zi posta empitirivu naki betujja okuwa flaga tugenda kugoberera bukulembeze okay naye era ng'omukulembeze newankubadde tolina kasente kakuba zi flyer naki tukikakasa ng'omukulembeze oba olina bosobola otuukirira ne bakutaasayoko mu buufu obwo njasembayo ne point gye mbadde njogerako wali mu lufuutifuuti gavumenti yaffe yavuddeyo n'egamba nti kati betugenda otesitinga coronavirus mulina okusasula emitwalo 24 netugamba naye sookoleke gavumenti yaffe eno omanyi abakulembeze baffe bano bali out of touch tebamanyi kigenda mu maaso tebamanyi nti abantu baffe abasinga baavu kati bannayuganda abasinga n'emitwalo 24 tagikola mu mwaka omulamba manyi mwami Museveni yagenda n'atusuubiza wano tugenda funa middle income status nga 2 tannatandika yatandika ino tugenda gimalawo tetunnatuukayo so bannayuganda abasinga mwattu baavu tebalina kasente ako kati gavumenti kubeera buvunaanyizibwa bwo tonyigiriza nnyo bannayuganda ensonga eyo gikoleko nga gavumenti bannayuganda basasula emisolo kyetwayogerako luli ku biseera by'okugaba emmere tugamba sookoleke bannansi bazze nga basasula emisolo ke kaseera kano tebakola ku lwa korona kati gavumenti tola ku misolo gy'abannansi ofuneko obawaayoko eyo point era gye twogera ne ku nsonga z'okutesitinga coronavirus. Thank you for listening to us, except if there is 1 or 2 questions from the media, and then we can respond to those and wrap up. Okay, as the media sort themselves out, I just want to ask to recognize Madam Harriet Nachiyemba Sewufu. Kindly stand. She's a former NEC member of the FDC, and she recently joined the National Unity Platform. I'm told she has the membership card already, but I thought we should take note of her. Thank you for joining NUP, and you're very smart in your red, all the way from top to bottom. Just kubomubala people power, our power. People power, our power, fairness, and leadership. That's all we need. Thank you very much. People power, our power, women power. Thank you. Thank you, Mama. Eso koleke. Bade ova mu diaspora kuba kati akazungu ka accent nkawulidde kakabi. I'm actually, I've been the head teacher St. Joseph Mary's SS, Mbirizi, which is Masaka Diocese. I've been a lecturer at Tesa Royal University, and now I'm an aspirant for Woman Member of Parliament, Masaka District, and I belong to Bukakata Sub-County. I'm the next MP, Masaka District. No, let's wrap up. I was the Ethics, Culture, Religious Affairs Minister, Forum for Democratic Change, National Executive Committee, and I was the Commissioner, People's Government, Nakawa. So now I'm in the National Unity Platform, officially. Umbrella is our official symbol. Thank you very much. People power, our power, People power, women power, Flavia, women power. Okay, Thank you very much. Thank you, Mama. Thank you, totally appreciate it. Okay, in 30 seconds. Okay. Amani gali mbantu, mubantu,
Nze Harriet Nakiyemba Sebufu ndi mukyala mufumbo nakafumbira emyaka 21 ndi mukyala muzadde nina obwana 7 bwokka ndi mukyala musomesa mutendeke mbadde mukyala musomesa wa university ku university ya Ssaabasajja Ssettendekero ya Ssaabasajja Mutesa 1 Royal University Kirumba Masaka campus which is Masaka mbadde mukyala mukulu wa ssomero era St Joseph Mary's SS Mbirizi Masaka eria esaza erie Masaka Masaka Diocese Ecclesia Katolika ndi nva mu Sunga Parish Luvule Parish Catholic Church and Bukakata Sub-County. Ndi mukyala eyesimbyewo ku bubaka omukyala owa Masaka District era nga nkutte umbrella eya National Unity Platform ntwala magombolola Bukakata Kyesiiga Kyanamukaga ne Buwunga. Thank you. Basaba ne bannyabo nkutte bendera era mbasaba obuwagizi bwonna kyemanyi nja kubeera omubaka omutuufu asaanidde era akola ekyo omubaka kyalina okukola. People power, our power, Oluganda lugumidde. Thank you very much. Thank you. Jake. Zaki omukyalo oyo teyakusomesa. Thank you Madam Teacher. Ndozo oluzungu lwa Madam Teacher muluwulidde. Alabika alinga bano baticha abatukubanga embooko. Ng'oyogedde vernacular. All right, Comrade Zaki is also going to talk to us in 2 minutes. People power. People power. Our power. Are you hungry?